Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero nzize nammwe abakyala, naddala abakyala abafumbo abalina abaami ewaka. Njagala otunule ku ddagala lino, ligenda kuba likuyambako. Beera ng'owoomesa omwami wo, agenda kukunyumirwa, ekirala agenda kukulemerako. Beera nga weenywerezaako omwami wo ng'okozesa ku ddagala lino, alye ku bintu byo, abeere ng'abiremerako nga buli kaseera ayagala bibyo byokka. N'olwekyo njagadde nkubulire ku ddagala lino. Ggwe omukyala beera ng'olikozesaako, ddagala lyakutawaaza omwami oyo osobole okumunyweza, abeere ng'ayagala bintu byo byokka, abeere ng'ajja biyaayaanira. Okusookera ddala nkusaba ofune kanyeebwa, muteeke ebbali awo. Nkusaba ofune akeeyeeyo, akeeyeeyo ako nako kagatte ku ddagala eryo. Nkusaba ofune amaduudu, ku maduudu funako bikoola n'amaduudu gagatte ku ddagala eryo. Ofune ne kayaayaana, naye mugatte ku ddagala eryo. Kayaayaana tujja kukozesa obukoola wamu n'obumuli. Kakati eddagala eryo nkusaba oligatte wamu. Sooka ofumbe amazzi agookya wali, galeete, ddira eddagala lino sooka olinnyikeko mu mazzi ago agookya. Teeka amazzi amalala mu kabaketi awo, teekamu eddagala eryo, beera ng'oliyengeramu, oliyengere mu mazzi ago g'otadde mu kabaketi ako ng'amazzi gannyogoga aga bulijjo. Beera ng'oyenga eddagala eryo, liyengere wamu. Bw'omala oddiyenga, beera ng'olisengejja bulungi libeere liyonjo. N'oluvannyuma beera ng'otawaaza eddagala eryo. Bw'oba olitawaaza, tawaaza amazzi ng'ogayingiza munda. Beera ng'otawaaza eddagala eryo. Kisooka ogenda kubeera ng'owoomesa, ekirala ogenda kwongera obwagazi mu bukyala bwo, ate n'ekirala ogenda kwenywerezaako omwami oyo, agenda kunyumirwa ebintu byo, agenda biwoomerwa, agenda biremerako. Eddagala lino bw'oba olitawaaza osobola okwogera kye tuyita okulaamiriza. Ogamba bw'oti nti, mwami wange njagala oyagale yange yokka. Olina ojjogera erinnya eyo gy'obadde otawaaza, beera ng'ogyogera erinnya mu Luganda olutuufu. Gamba nti, mwami wange njagala obeere ng'oyagala yange yokka, ogitamiire ng'amaduudu bwe gatamiiza abaganywa. Eno nga bw'otawaaza eddagala eryo, litawaaze ng'oliyingiza munda. Osembyeyo ng'ogamba nti, mwami wange njagala obeere ng'oyaayaanira yange yokka, njagala obeere ng'oyagala yange yokka, njagala obeere ng'oyaayaanira yange yokka. Bw'otyo bw'oba oyogera ng'otawaaza eddagala eryo. Eddagala lino olunaku osobola odditawaaza emirundi ng'esatu oba ebiri, naye ng'omulundi omukulu kikulu nnyo olitawaaze nga mugenda kusisinkana mu nsonga eyo ey'ekikulu. Osobola okubala nga wabulayo eddakiika nga 15 ku 30 nga mugenda kwebaka, beera ng'otawaaza eddagala eryo, lijja kukuyambako. Omwami oyo agenda kwagala ebintu byo, ajja biremerako ate agenda binyumirwa, kijja kuba kirungi nnyo. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebali kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.